Guno mulundi gwa kubiri ng'ekitongole ekisolooza ky'omusolo ekya URA ekikwata omugagga John Imanigaluha mu bbanga lya wiiki emu. Kyokenda kubiri eziyise omugagga ono yakwatibwa n'atwalibwa ku poliisi ya Jinja Road mu Kampala. Wabula aba URA ekyababuukako enkeera waaliwo okubategeeza nti omusibe gubaalise eggulo limu atolose. Kati ennaku ebbiri emabega nga bwe nkunyumiriza twamukwala, twamulina n'avaayo ku Jinja Road Police n'avaayo ne tuddamu okunoonya n'okusuula enkesi. Leero tumusanze wa ku airport. Kitegeeza omuntu asobola okubulira. Okuva olw'ekitongole kya URA nga kikolaganye wamu ne bambega ba poliisi kyasuula enkesi okwennyo omugagga ono akagere nga bano bamugwiriddeko ku kisaawe entebe nga yeemulula. John Imanigaluha omwami eyalinga running a petrol station za Fuelex kati ebiro bino abadde ba running a fuel stations bayita Planet omwami gwe tulina. Tumusanze ku airport tubadde tumunoonya emisango mingi tetumuvunaana since 2008. Omwogezi w'ekitongole kya URA SR Banage ategeeza nti omugagga ono bamaze ebbanga lya myaka 8 ng'amunoonyerezaako ku by'okukusa amafuta. Omusango gw'okubeera n'enguzi etali eri uncustomed kitegeeza ebintu by'olina si bisasulire miki misolo n'olwekyo akatale okadistortinga kubanga bw'oba tosasudde bano nga basasula ebibyo bijja kuba byaddeeyo ddala. Naye kino kibabeeredde nga kizibu kubanga bwe bamuteebereza wano ate ng'akyusa amannya ng'amasundiro ge agayita amannya malala. Nga bibadde okola tebiri in line with what you're supposed to do ziggalwawo. Naye ekikulu ky'abantu baffe ebiseera ebisinga tukwata bizinensi ne tukiggalawo bwe muba mutitemunnamukwata n'aggulawo endala mumanyi amalala wuulidde yali Fuelex n'afuuka Planet kati bw'obeera ng'omuntu wemulina biyali ebyo byonna bila bikoma. Annyonnyodde engeri y'omukulu ono gy'abadde akusa amafuta ng'alina empapula ezimukkiriza okugatambuza. Amafuta agajja ekisumu n'atuka ku booda n'afeekinga empapula zonna zonna. Empapula zino ezibanga nga ziraga nti yali mu transit agatwala Congo era ng'empapula fesitaligozitoya zonna ki ntuufu kati bw'oba oli mu transit ng'ogenda Congo yes we expect you ogafulumya watuuka munonoogula. Aregeza nti basuubuzi banne bazibe mulugunya ku Fuelex okukusa amafuta nga agasuubuza ku bbeeyi eya wansi ekifiiriza banne. Agambye nti amasundiro g'omukulu nago bayinza okugaggala kubanga bakakafu nti amafuta gonna agalimu gali mu bukyamu. Ono bw'abuuziddwa oba ku mulundi guno tabadduke kategeeza nti ku luno balina omukono ogw'amaanyi ogukirimu nga bagumu nti bamwina. Ye omukwata aganye okuba kukyayogera ku bigambibwa nti akukusa amafuta. Julius Kafuluma, Yakusakidde Gwino, Kulabukidde TV.